Tusinzira ku Uganda lifestyle amanya nze waso Emmanuel la Facebook page geno nonye kuwaso Emmanuel tugere kubitaka ataba nonye byakuzima mayumba kuwa plan nebyala kujja kufuna rose constructions kuzira musavu munana munana chinana munyansa vumwe muchenda mutano bakola kubya kuzima ebyo bawenje kate mulabe echidako kale omukuru Kaguta Yoweri His Excellency yasobodde kubanga kiriza erinya lye mwambatiza eya Bosco eya Bosco erinya Bosco mubadenga muliita President Museveni omanyi bamuyita amannya mangi abamba muyita musanvu n'amalala naye jjajja biki n'erinya Bosco lyakwata nnyo kati erinya lino lyava ku musajja eyafulumi na mukalango ka MTN omanyi MTN ye kampuni y'amasimu esinga okola obulangu wano obw'omutawaana lyafulumi na mukalango ka MTN obuli fana tobuzikiriza kati baina kano omo mwenyabo kamanyi nnyo kono kawulirako gana wa enkazibu nnyo kati yale baina naka dusimani kali katabu nyateko Bosco yafulumira mukalango ka MTN ndoza ngaba no chinga omo mwenyabo Bosco sieta promotion yeyo ekivubu keche kyali mu eche bitama ngachamba de bipale pale ne bikoti abantu bakituma kyali ngachi Bosco Elinya Bosco ya chitibwa nyone sebo baliba ya ero kutuma Bosco mganda wa ngoba Katala. Uwo chitegira. So kati elinya bali tuma President Museveni nga bageza kugamba mu Katala. Sibi ya angine ya abantu. And kati ate chadi ya chobio gira because tuwalinga tuchemu ita Bosco because chadi chili ofiso. Na ye kaguta sebe elinya alikiriza. Na hawa gamba na ye Bosco siyo ni Katala wa mwemu tie. Yeye Bosco. Elana hawa gamba anti Alinze finals mugenda ne mugamba Uganda yakalanyo Bobi Wine si Bosco ne mugenda kakasanga omwaka gwa gatandikawo tunagenda kwingira bokusatu gamutegedde nti aida Bosco yafuge gwanga lino oba Bobi Wine owachitegera nabagamba ita food day yo ba Bosco ataina buzibu yategedde nti linya Bosco lirie era yali aneriza nali katta kumanyage kati ikaguta yo weli Museveni Bosco ade Museveni lazima chiwa mganda wangi. Kagati, omukulembeze sebwe gwanga oyo gomita Bosco, okitegeera. Na gama ntimbutufu, asi naba wangula ku special group interests, abavubuka abiche, maibu, abewa nende mbe wananye na kuzini waga aba wangula, na isi manyo wadale basi nga abantu abangi, na eliza tusiza ganti bebasi nga 70% NRM ya singa, baka aboku biyala abavubuka ya mwaru na juzi wana. Naba gamba ya kaba wangula machi ezi, sapu, ezi kuwa dekota semi zonadza aba kuba, kati abalinzi wali kasemba yo olabe Bosco nga yabika nani ne Bobi Wine amalizenga kupe Bobi Wine akol so linya Bosco yali kiriza olwa dembo dimuita ati yo on risk